lwa ntalo ntalo nga bozulira walo akatambya akakafuluma na akafubida zikandono nyema pega ko mchala kabatele ku ifane ebo kubyo ebo ku ifane ni bya ifane bya Field Maso Zahara Entertainer mumumanyi bulungi nyoyo kuva wali wakolera manyi bo mchalo yebuli derenya byakola omukulu oyo I know buzibu abantu badenga bateka nya abana be ku Facebook ku social media mbu bali mu mbeera mbi alina abaana bana abasulanja gyabwe yali mu kuseleyinga tabafaako ebigambo bingi ebiyitingana ku mwana ono era mulya bwe yayebako ne Anderson Luzo aliko TV ne bafaafaagana bubi nnyo nga postings abaana be mbu bali eyo babeera neemenyera ku nnyindo tebambala bulungi ebigambo bingi ku baana ba Zahara and very people are concerned about her by the way naddala bali mu media industry abateekawoteekawo nnyo abaana be ono nakulwalira ayina omusajja gwa postings n'amutabukira era mukatambi ako Zahara Luto awuliddwa ku ngeddoboozi lirye yennyini ng'akutte essimu afilminga omusajja amanyikiddwa nga Benjamin gwa captioning ku social media n'amuteekawo n'amugamba nti musajja gwe osiiba ontiisatiisa okunzita osiiba ontiisatiisa okunzita n'abaana bange olwenkyalekeko jjajja waabwe osiiba opostinga ebinkwatako oyagala okunswaza ku community maanu Zahara ayombye oluyomba n'alaga omusajja abadde nga apostinga ebyama bye era agambye nti buli kiseera kyonna kyonna omusajja ono obudde bw'obusinga obungi abumala afiriminga abaana be bwagera bazanyirako mutaka n'abafiriminga bwe banemyira ku nnyindo n'abafiriminga bwe babanerinda abafiriminga buli kimu ekibakwatako ekibi n'agenda nga biposita social media n'agamba nti omusajja asusa okumuswaza amuswaza mubafanzi be amuswaza mumikwano gye amuswaza gy'ayitira yonna amwongedde omukosa obulamu bwe n'okwongera okubuyisa obubi nga bw'okiwulira so n'agamba nti enough is enough yesaawa aluguridde kupata era bayombye balwanaganye Mishitegi dekiripu wegenzo kukwira. Gautawalu nina hatu kama jepisigate. Ajia kongelo kutivulia. It's still a developing story. Jetusubi nategena kongelo kutivulia. Nengu watawalu liwo. Luwabana. Atisimanyo baba niyaba mruwa njisa. Onungona baine vizipaila. Baina baina iba wedako. Baina iba sato kupana. Mziri shuwa mwendo mdufu. Patia either 4 or 3. Bari yao. Kati ya utubuzi kwe mufa. Nti ya bata kwa jaja wako. Jiba wanga alida. Yaba nonyeze sendi. Kati mwumigo yoyo. Hakona kumulimgo kupostinga haba na manu. Lewa lide mkene. Enchaba lide mjanjaro. Basibye mubi. Tiba lide chakunwa. Uololo. Nga watekako. Uda alimkudikida. Inawana ya balika mkuna. Na kwega mabinji. And anyway. Solution. Vedi bachi katika unamuwe. Doza kusengu loja jaya wali hao. Afune wa mteka na haba. Otherwise. Msajja. Nenga. Jemina kwela mizu gane polisi kubanga. Lule pia wala mamaji nyo. Kateza harama mkubileo. Kateza harama mkubileo. Msajja. Abatu wakishindibagiza kuwanga watasa utasa. Omukulu amekidwa nga Benjamin. Nsoela wiki lifepana vita deoko. Nemuzo kwa ngambie kini. Nga sono lecho vande ya bantu wachichi. Tosa kumanya lwachamu higanya. Na lwachamu tika postinga abana vina. Hei mama. Watu barikiwa veliko ni privacy zawe. Wino postinga abana vamu. No why. Why every time. Kali nze waso Emmanuel.